timubulire nti mwanange kati okuze towemola n'abalenzi buli wonemola n'abalenzi okivunaavaamu ng'ofuna lubuto ebizibu ebikireetera mwana wange okuze yiga okunaaba ekintu kino ky'ogenzeemu suubira abasinga mwenna mukitegeera ne bwe tutakyogera ku mpewo ekintu kino ky'otandise okubeeramu buli mwezi fubanga nnyo okulaba nga gw'olaba ku kintu ekyo wekka teri mulala kukitunulako naye ogenda n'otuuka omwana obuliri bwonna bujjudde empale ze ziri awo zonna zijjudde bali ku ssomero myala gyonna gitwala kwegamba ekintu ekyo kikyafu bukyafu obungi ennyo afuba okumugamba abeere muyonjo kuba buli lwadde emabega nazza omukono emabega afuna ekiswa ekyenjawulo era kyovulaba abaana abamu bakyalidde ensiko mu mikwano gyabweabaana abamu bakyalidde ensiko mu bametroni baana abamu bakyalidde ensiko ng'ate ne bye bakyalira enseka ze tebazimanyi kuzisiba bulungi yamugamba bugambi mugende ne banno abawandazi just mugamba mutyaba mikwano muli bulungi kansibe muli bulungi n'omulundi era ogwa leero era nkumizaawo singa nalabye comments zammwe zaabadde nnyingi bannange neebala ebbaleetera singa mwanneebazizza abaana ab'obuwala si bokka bokka nonaab'obulezi wanneebazizza singa mayimuna nayiga mukomezaawo singa weggwanga agenda kubeera bagamba ebintu bingi nnyo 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 nnyini ddala omulamwa guli gwe twaliko omulundi guli twayogera enkuza y'omwana ow'obuwala ow'edda n'owakati biki ebyakyukawo abaana ab'obuwala nga tebannabagenda mu bufumbo muteekateekebwa mutya ne ku mulundi guno twayeka tulese omulamwa gwaffe mugujjukira bulungi twagamba nti omwana ow'obuwala waakoona akagere gyegyo emyaka abamu gye tulabirako nti gye bagamba nti gye basinga okwonoonekeramu lwaki amu balowooza nti nokwegyo emyaka abaana kwe basinga okwonoonekera Zero da Gloria tende singa agenda kuba bitugamba byonna tugenda kuba tugenda maaso singa samualaikumwekusanga musanga oti nanangwalika bulungi oshanabushana nyi nekinerabiddeyo senga engeri gye mwagamba nti nno banti bambuuza tisenga kati fe tumusanzeewa ndi mu kibugano ku container village otuuka ku container village yingira mu ssomero lye bayita nakivubo settlement otandikira eri wansi omubuuza senga weggwanga baaba mukulaga bulungi nnyo senga bantu bakusiima bangi bananga nyekanyekanye alabika she's looking very very beautiful senga bagamba nti kimumwanakkusi kiba kituufu naddala mu mbeera z'omwana ate era nanaokuleepegwa mwana omwana asobolera okwonoonekwa lwaki tibagenda ne bava mwana yekonya akagera akuzi I'm not going to be able to do that.
amabeere sekulu wange bambi ewuunya biraba nga yatendo omulembe naye nga mugamba nti omwana andaba omuzadde ali awo omwana w'okussa omukono emabega kisinziira azizaayo omukono emabega mufuke kisinziira atandise okuwoomera amabeere kubanga ki kisinziira omwana weyogera nayo otya kuba abazadde abasinga tekukyafaayo munnange kati omwana azze omukono emabega olw'okuba omwana yabiwulira eyo ku ssomero naye maama tamunyega tamunyega ate omwana avaayo n'ajja n'agamba maama omwana nge bamusiribwaza bamukabawaza n'ate nga ennaku zino amasomero agamu aga primary tulabanga omwana aba P6 P7 abateekateeka ate imagine amusomesa nga yateekateeka abaana babayigiriza ebintu ebyo naye ngaomuzadde amuzaala ewaka kubanga ate amusomesa yajugisa omuzadde ti abaana mubawe paadi wulira kati omuzadde wandibadde bwoba okitegeddeko omwana wo ng'akukoze eki ng'akubuulidde era obuzibu ebwo bwonna bwe tufunye omwana okusirika nga tayogedde waffe twajjanga twesaasa abaga twajjanga tudduku maama maama kikino maama eriye otidde wenna oweddemu maama oba ngenda kufa ate sirina kyentulira tekinnuma kegamba watyanga nnyo naye kati omwana ow'ennaku zino aswala afunamu n'olusonyisonyi aswala ate bizo kigamba maama agenda mugamba atya anamugamba nekibaleetera obuzibu kyova olaba nti kati omwana omuwala alwala nkwegamba akula n'afumbirwa ng'alwala wiiki nnamba n'omwami awaka n'amwetamwa senga kiva ku kyekyo kiva ku ekyo eky'okusirika okusirika naawe omuzadde n'otofaayo naye omwana wo w'omulabira ngazizza omukono emabega oba zizzaayo emirundi ebiri yalwadde emirundi ebiri oba esatu naye gwe wookitegeerera fuba nnyo okulaba nga obalira omwana w'ennaku kati senga kyenjagala okubuuza anti tulaba nti like nga bwe bagamba nti nno kwejo emyaka ng'omwana azizza emikono emabega ye kyoba yeekoonya akagere bwe bagamba nti nno omwana oyo abasinga mubabeera kwegamba bamunyira ebintu ebingi ennyo omuntu ne boonooneka kati nembuuza ku like amala gendamu wano nayonooneka oba kuba naye batagenzeemu osanga n'atagenzeemu nga nolaba mujagujagu nga naye ayonoonese naye nga ekigendererwa ky'okugendamu ekyo n'omwana yennyini gwali eyabwoba otulabye nga olaba puroguraamu eno nsuubira nti faayo nnyo okulaba ng'obuulira ku maama wo maama wo buli lwaba ng'akubalira ennaku ezo omwana we z'alina okulwala ate mwe abazadde mugenda ne mugamba nze bambalira ku mmuli tezikyaliwo mu nsi mbalire ku ki ng'abivaako kwata bulooka ennyumba etannaba kukuba pulasita mubalire ezo bulooka owulidde omwana wo alinnye ku kigere ekya ddyo ddyo alinnye ku kkono akutame omukwate omukono gwo ogwa ddyo omukwateko mu mugongo muno omutandike okubala ki ti mwana wange nsaba katonda olwali olunaku lumu 2 3 kitegedde mukwano omwana wange bwe muvaayo omwana oyo omuwala abeerako awaka tagenda ku luzzi tagenda wa ennaku zino ne zimala okugwayo n'asobola okubeera nga ennaku ze zino zibeera zikwatagana n'okulwala kwe kakati bwamala bwakomawo awaka maama mutuuza omwana anti awo bagamba ebayonoonekera kati awo atandika ati okwonooneka kyeŋŋamba okwonooneka nga tetunnakutuukako ebigambo ebikuvaamu maama bwatulaba maama byebigenda okukuuma omwana ono amanye nti kyagenzeemu si kyangu kirina emitawana gyekikola ki gyekireeta kati mubuulire nti mwana wange kati okuze toweemoola n'abalenzi buli wonemoola n'abalenzi okinaavaamu ng'ofuna lubuto ebizibu ebikireetera mwana wange okuze yiga okunaaba ekintu kino ky'ogenzeemu suubira abasinga mwenna mukitegeera ne bwe tutakyogera ku mpewo ekintu kino ky'otandise okubeeramu buli mwezi fubanga nnyo okulaba nga gw'olaba ku kintu ekyo wekka teri mulala kukitunulako naye ogenda n'otuuka omwana obuliri bwonna bujjudde empale ze ziri awo zonna zijjudde bali ku ssomero myala gyonna gitwala kwegamba ekintu ekyo kikyafu
bukyafu obungi ennyo afuba okumugamba abeere muyonjo kuba buli lwadde emabega nazza omukono emabega afuna ekiswa ekyenjawulo kati awo omuyigiriza okunaaba muyigiriza okuwesavinga enkwawa muyigiriza okwesavinga buli kitundu kye ekirimu ebyo obuntuntu obusaana okusavinga fuba okulaba ng'okola ki ng'okimuyigiriza dwaki nti aleme kufuzaala lusu kati awolumukwata mangu nnyo n'akula nalwo n'omukazi n'abakulu nno gye bali abakazi anti beebo kati olwo kiba kyakula kyabalemeramu okugyako ng'azze wano ne mmuwa eddagala lyange nze nsobola okimumalamu abantu abasinga babawa bombo babawa mazzi gantamu babawa biki ekisuba kiba kyakula mu mwana kiba kirwadde kibi nnyo abawanda zijasi kyabali eyo mu abakyala abakulu abaliyo ng'ekisu kyakuliramu kuva buto jangu ewasenga akuwa eddagala mwesiba nnyo nti nno nja kunaaba amazzi g'emmere abagambye ye kaika singa w'eggwanga yayinza okuwa eddagala yinza okuvumulamu awo kati senga yitobanga omwana oyo ayonoonese bamubuulidde nti byonna nekiviiramu kyekino nekino nekino naye mubamu abaana abamu abazadde like bazadde baffe nga ffe abaana abawala bw'otya muzaddewo ng'otya n'omugamba ekintu kyonna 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 baabazadde gyebali nga bakamwa nane mu atasobolamu balira nnabo nga tasobola era kyovulaba abaana abamu bakyalidde ensiko mu mikwano gyabwe abaana abamu bakyalidde ensiko mu bametroni baana abamu bakyalidde ensiko ng'ate nebebakyalira enseka ze tebazimanyi kuzisiba bulungi yamugamba bugambi mugende ne banno owulidde naye gwe maama mukubira ekifaananyi ne bwoba tomutadde wali wabula gwe kwata engoye zino omulage n'engalo zikwata zitya engalo ziyina kuba ssatu gwomulungi atulaba n'okwata ng'ojja wano waggulu ng'ossa wansi n'asobola okubeera omwana ng'ayiga naye abaana bakwata buno bulinga obulimi bw'omusota owulidde abaana tubafeeko gwe gwennyini ng'omuzadde tukyayina ssenga tukyayina mulamu wo agenda kukugambira mwana wo nzi neyanziza nnyo puloguraamu eno kuba agenda kusomesa abantu bangi bangi nnyo n'abazadde bennyini nemuno n'abakazi abakulu tukyalina ku baana abato banaabawala naye n'abakazi abakulu ddala nga naye bwatyo bwalikakati ensonga y'okubeera nti abazadde tebabafaako n'omwana omuwala ow'akaseera kano akugamba nti ebyo byadiba kyova olaba nti kati nze wano ku ofiisi yange nsika bakyala bakulu nsika abawala abakulu abavudde ku yunivasite tebalina naye agenda kufumbirwa beera ng'ofaayo ojje gyendi nga temumwami tannakuzza omwami ajja n'akwanjula n'akwasa n'otuuka ewaka munnange nga tolina kantu konna omulyango mukalu wallahi n'akuzza nti ddayo ewasenga nese wasenga gyakuzza talina kyagenda kukolera boogera nnyo mu ngeri eri mu kugereesa akati mukyala tagamba nyo nakituufu akati mukyala genda kusingako ewasenga awo soka yogereko ne senga okitegeera kati gwogenanga atakimanyi amazima naye nga senga yaba akitegeere pulogulaamu eno twebaza nnyo omukulu Kasagga asomesa ku yunivasite ekibuli yasiimye pulogulaamu eno naŋŋamba nkwebazeeko nti webale nnyo webalire ddala bannange yebale kusiima mwami Kasagga tweyanziza tweyanzeege abaana abali aba twazze kusomesa abaana bawala abaana ba betwazze okuyigiriza ensonga ezisanga obadde okyatubuulira ebizibu ebikirimu ebyo ebizibu ebikirimu nti omwana omuwala atuuka awo na batakyalidde ensiko omuzadde teyamugamba nti bakola bwe bati ne bavaamu nga bajama obujama buno bw'otandika nga oziza omukono emabega bulwawo nnyo okuvaamu osooka n'okufumbirwa n'otuuka okufumbirwa mu bufumbo bwo ng'okyajja mawala okyaleka ekyo ekikolwa kyofuna buli mwezi n'omwami wo n'akulabako n'ekisu buli lw'ogendamu bw'oba tewafiibwako nga naawe wennyini toweefaako wallahi ojja kutuuka ne mu bufumbo nga buli lw'okigendamu owunya bubi mu buliri kati abamu tekibaviirako n'okulwala nti mu nseke biki biki eyo nakyo kibaviiramu kibaviiramu lwaki nti kubanga bw'oba olwadde tulina eddagala litukuwaako erisobola okuddusa obulungi omusaayi buli omusaayi lwegwewagamira mu nseke abaana abamu bafuna n'ekyoka omwana alemwa n'okukola ebibuuzo owulidde naye nze mujje wano
nja kubeera nga mbakola ki nga mbawa eddagala omwana we taddamu kulwala kulumwa kyoka ekyo kyoka kibinnyo kigaana okuzaala kyonoona amagi kati ggwe wennyini ng'omuzadde fuba okulaba ng'olwana ki ng'oyamba omwana w'oyo ye tamanyi naye ggwe ndaba omanyi kisegezaamu abalina senga enjogere n'ey'okugereesa nti omwana wazza omukono emibega nti weyeekoona akagere gy'emyaka egimu abamu basinga okwonoonekera si kituufu ndowooza si kituufu lwakuba lwaki kiyinza okuba saidiemu nga kituufumu kinaawe wennyini lw'oba ogenda mu nsonga ng'ennaku zisemberedde olina obwagazi bw'ofuna kati kiyinza okubeera ku mwana oyo bimujira naye nga tabitegeera nnyo naye ggwe ng'omuzadde mulumirize timunanga ogenze mu ki mu nsonga weekuume toweemulamula n'obuki n'abalenzi senga okimanyi n'emikono gye tulina abaana abamu mmanyi mubaamu kwegamba banamba abeekuuna dde obugere mubaamu abakazi abakulu n'abaana abato kati bambi ono omwana omuto ayinza okwagala oba okwebuuza kwolye ate olinamusindiikiriza mu kintu weekirala ola ekimuteetera ebibyawo kwegamba mu ne bagamba omwana atandika okwekona wategeera ebintu ebimu n'obwagazi bwabufunira ekitali kituufu kuba n'emikwano egimu gye tulina wano ebbali gwe weesiga nti mukwano gwo ate abantu basinga otuteeka mu bintu ebibi ebyo anti emboozi bagenda mboozi ate bonna ebyo esala era njiza wa muzadde gwe ng'omuzadde yazaala yakere enkya n'ozaala omwana wo fuba nnyo okumusabira fuba nnyo okusabira omwana wo afune emikwano emirungi ne bw'omulaba nga mukulu omwana wazza okulabako mukwateko omutu omusabire afune emikwano emirungi amukingirize abalabe be mirimu yonna gye mukolera gw'omuzadde gw'eddagala eri omwana wo abawandaasi just muwulidde omuzadde gw'eddagala eri omwana wo omuzadde gw'asookerwako omwana mukwateko ku mukono omusabireko mulamirizeeko emikwano emirungi emirimu emirungi byonna ate tuuza omwana omuzze mubuulirire mu abaana abamu kwegamba nga tunabagenda mweyo ekikolwa ensonga kale nti weekoonya akagere tiweekoonya akagere buulirako mukadde wa kitegeere asobola okufunya ku ddagala muna ng'akubalire ku nnaku senga kati birungi ki ebirimu ekyo ekintu ebirungi ebikirimu bangi bantuukirira nga bambi yakula n'atuusa n'emyaka nga abiri abiri mu esatu nga tagendanga mu nsonga kiba kya bulabe nnyo nnyo okubeera nga togendanga muki mu nsonga n'otuuka mu myaka egyo kya bulabe nnyo ekyokubiri nti omwana ono buli lwagenda mu nsonga alina ebintu ebikyafu byafulumya mu mubiri gwe ate ofubanga nnyo okulaba nga periodis zo zitambula bulungi kyova olaba nga tolwala nseke tolwala bizimba okubeera nga ki kati mulimu abaana abawala abeeraliikirira nti maze emyezi ena sikola ki sigenda mu nsonga seegattangako na mwami na mulenzi naye ate emyaka zeena sigenda mu nsonga anagenza okulaba ogwokutaano nga nkoze eki nga ngenzeemu gwe nkusuubiza nti teweeraliikirira yesaako yo ebeera etambula mu mubiri tolina bulwadde abaana abawala edda babayitanga kusibangaga mukimu takyamanyi bwe nkikubuulira kati oyinza kukitegeera ti omwana omuwala asiba engaga katisenga mulimu naabaana agenda mu wiiki ye naye waba agenze mu wiiki ate nayosaamu olunaku ageze ng'ennaku bbiri ate kati ngangeze nti nogendamu ennaku ssatu tinogendamu omulundi ogusooka enkeera n'otagendamu n'oguddaku aye n'ogendamu ku lunaku olwokuna era gwebantambula mbi ya mubiri ya saakoyo eba etambula bubi olina okufuna ku ddagala n'onywa kulya enseke nezigaziwa n'osobola okubeera ng'olwala bulungi senga bwe yakuba wandas just obugamba obutono obusembayo tunayongereza omulamwa gwaffe omulundi oguddako insha allahu taala nsooka beebaza abalabi abatulaba timwebale nnyo mwebalire ddala ke mbasiibuza mbagamba nti ggwe wennyini nga maama sooka obeere omusaale mu pulogulaamu eno okugiwuliriza n'okufuna biki by'oyinza okugamba omwana wo ggwe wennyini ng'omwana atulaba ng'oli mwana muwala oli ku yunivasite oliwa omwana okuze fuba nnyo okulaba ng'ate ggwe wennyini weetegeerera pulogulaamu eno
osobole n'okunoonya ku mukyalo oyo gw'olaba maaso go asobole okubeera nga atakuyamba mu ebyo by'otamanyi. Enamba y'essimu tagirekaayo container village nga kwowino nga muwala wange bwe yabagambye container village waliwo essomero baliyita Nakivo Settlement ndi manju ku fumbiro ly'essomero gwe bw'oyingira buza sikaali ngenda wasenga ajja kukulagirira inshaallah ate era enamba yange y'essimu bw'oba otuuse ku geeti nkubira ku 0708 72 0708 72 0708 72 0708 72 MTN yali 0781 0809 emirundi esatu sembyayo 7 Hajjati Maimu na Nayiga Nalongo Senga w'eggwanga bye bye. Oyabadde Senga Maimu na Nayiga Senga w'eggwanga bingi byabuliddemu abaana abawala abali eyo nange nno njiga bingi byababulidde sijja kwejjamu nange omwana omuwala ali eyo tuli myaka gye gimu abazadde abali eyo bambifuna ekyokuyiga mweno sho funamu ekyokuyiga osobola obuulirako omulala eno ye wonders just njagala subscribing you like then you share sharinga n'abantu bangi nnyo abali ebweru abali kuno babeenga atugoberera babeerenga balaba gino emiramwa gye tuleeta mubyetaaga mbyetaaga n'omulala naye abyetaaga omulamu ogugenda okuddako gwe tugenda leeta ku mulundi oguddako nga tuzze ne Senga Maimu na Senga w'eggwanga omulamu ogugamba nti omwana bw'avamu eno siteegi ey'okwekoona akagere nti akyalidde ensiko omwana atandika okujjamu guli omuze ogw'okwegomba n'atandika okwegomba ng'alaba yeegomba oli yeegomba kino biki ebireetera abaana abo okutandika okwegomba mweje emyaka ate nga bakyali bato nga tebananagamba nti babateeketeeke bulungi okuba nga bagenda mu bufumbo bwabwe badde Roda Glory atende ku Raw Wonders Just temuva ku Wonders Just musubscribing you share mulikinge banaye mutwe likes n'abalala abaagala obuyambi obe abagole abali eyo singa basomedde enamba ye muba musobola omukuwonako ali wano ku Nakivubo Settlement gwe bw'oyingira buuza bubuuza Senga Maimu na Nayiga Senga w'eggwanga ajja kuba abatuukako bulungi ajja kuba abayamba mu buli kimu buli nsonga yonna badde Roda Glory atende ku Raw Wonders Just mubere bulungi mweraba. Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos.